programu ene kyusiza abantu bangi bangi bazibudde amaaso bangi ebalaze kikola tene yongera okubaka kasa nti okulime mwanyi mulimu ddala kubanga bangi abafunye mu mwanyi nenga tekitegeeza nti yalina kuba na samba wabula ng'akola ebintu enjawulo mwanyi erimu sessions nyingi zenzize mbabuulira oba zembasomesaako zetusuubira nti kati yandi muzenyigiddemu era ebyokukola mubifunye olwaleero tulina ekyenjawulo obwakabaka bwa buganda nga bakulemberwamu mukama waffe owekitiibwa katikkiro bafundikidde puroguramu ey'emmwanyi terimba 2021 bino byabadde mu ssaza ya Ssaabasajja Kabaka eri ekyaggwe era abakungu mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka bangi beetabye ku nteekateeka eno kubanga awatali kirime kya mwanyi Uganda kizibu nnyo okudda ku ntikko so nga ne bannayuganda abalina mu kulima oboolyawo bafuna nnyo abasinga obungi ng'ekirime ky'emmwanyi kyebasinziddeko mu kino Katikkiro yaweekerwako ttiimu nnene okuva wano mu Bulange Mmengo okwali baminisita bombi abavunaanyizibwa ku Oweekitiibwa Maria Mayanja Nkalubo Oweekitiibwa Hajja Misa Komo Omulangira Wasajja ekitongole ekivunaanyizibwa ku bulimi n'obulunzi ekijjudde ekyabukadefu Sako n'ekitongole oba n'abamu ku bakungu okuva mu kitongole kya UCDA ekivujjirizi era ekimanyiddwa ennyo mu kuddukanya Sako n'okutereeza omutindo gw'emmwanyi mu ggwanga lyattu Uganda ekyaggwa ekyokulabirako kyali kinene kuba baayambula abalimi abawerako baalambuddwa era amagezi negongera okuweebwa eri abalimi n'abalunzi abatali bamu mu kino obuganda bwakudda ku ntikko singa ffenna tukola nga bano betugenda okubanga tulaba essaawa eno ekyokubiri bw'obanga omwaka guno gwe tumalako tonnatandika naye ngaolina enteekateeka nkakasa nti bino byonna bitukulaga kyakulabirako ekikumala okuba nti otandika omwaka guno gwe tugenda okuyingira oba gwe tuyingidde ne puroguramu y'emu ey'okuba nti okulaakulanira mu mwanyi saagala kwogera bingi njagala tulambule ffenna tuwulirize ebigambo by'abakulu saako na bano bennyini abenyigidde mu mwanyi abalambuddwa ate oboolyawo omwaka ogujja emwanyi terimba tunagifundikirira wuwo nga gw'otandise ng'oyita mu puroguramu yaffe eno gy'olabye tugende tovaawo tusomedde ku mwanyi tukuze tumanyi value ey'emmwanyi oba ekitiibwa ky'emmwanyi n'omuwendo gwakyo emmwanyi okugifunamu oweekitiibwa katikkiro tegenda kufunibwamu ng'olina poloti ataano ku kikumi kw'osimba emmwanyi emmwanyi ogifunamu ng'olimu okuva ku eka okugenda waggulu kubanga teringa nti eya zero grazing nti ojja kutema ebisagazi oleeta ogiriise ettaka abantu balitunda oweekitiibwa katikkiro n'otuga katikkiro otukoze bulungi otutegeera bulungi otugyamu n'otegeera embeera ya uganda bw'ekola kye mumumpere enjalo ez'amaanyi n'olwekyo twagala kukuwagira ne ssekuwagira mu kaweefube yonna era bw'onaabanga ng'olamulase mu katikkiro manya nti bakaluba omwana w'omwami nteredde bulungi ntende bwewagira nzija nziruka okutuuka emmengo n'okuba kutambuza bigere nja kutambula twagala okuwagira mu kaweefube y'enkumbi we mwanyi terimba weebala okulambula abasajja baffe ab'omubyalo eno wansi yeeyimiririza mu bwakabaka bwa buganda twagala okuwagira n'abalala bangi mu kaweefube eno balime mwanyi ndi wassanyu nnyo okuba nti nfunye omukisa okwogerako wano sigufunangako okwogera eri katikkiro ng'ate n'omulangira waali kyatendo nnyo taata tukwaniriza wano mu kyaggwe amannya nze Mukasa Steven Mabira principal agriculture officer nze ntwala okulimisa ebirime wano mu Mukono district ffenga ba production tulina omukisa munene sebo katikkiro wavaayo n'oteekawo omulamwa gw'emmwanyi terimba kyatusanyusa nnyo kuba tulabira ddala nga tutambulira wamu mu bufu bwe bumu era ffe kye twakola wano Emukono twatandikirawo ne tukwatagana ne Ssekiboobo atwala essaza lino kyaggwe ne tubagawo enkolagana ennungi eneerambika okutambuza emirimu gino
ejokutumbula obulimi bwe mwanyi mu Buganda n'ebirime ebirala. Nkwebaza ssebo, nkwebaza Katikkiro olw'amaanyi, olw'ekirowoozo kye waleeta, era tukikutte na maanyi butaweera. Tukoze emirimu mingi era tusomesezza, tugabye mwanyi era abalimi baffe bazisimbye. Era tulina okwenyumiriza mu pulogulaamu eno nti omutindo gw'emmwanyi gweyongeddeko kubanga abalimi bafaayo. Taata, tukwebaza olw'omulamu ogwo kubanga ekiruubirirwa nti omulimi wa bulijjo ate ng'asobola okubaza emmwanyi era alima emmwanyi nga bizinensi era ng'ekirime eky'ettunzi asobole okwongera obungi bwa ssente mu nsawo. Tusiima nnyo, tusiimira ddala. Enteekateeka eno ekirungi ate yansanga nange ng'emmwanyi njagala nnyo, kati ate nenyongeramu amaanyi okusinga nga bwennali olw'okumanya nti Ssaabasajja agitaddemu amaanyi, nange nemba n'amaanyi ate era jjukira nti yanoona n'okuba omwami negubula asala, awo nenkolya ddala nga seereseeyo. Era mu mwanyi zino mwefunidde buli kimu n'ekyo kyennyini omuyimiridde. Nakijja mu mwanyi okusooka nali musuubuzi wa mwanyi mu byalo muno, nga nezinyumira nnyo. Naye bwe nasuubulanga ng'ogenda omuntu akwegayiriza neŋŋamba nina ekifu nfukamire lwate kinene, lwaki sirima? Kati nno ekimpaliriza okulima ennyo emmaanyi. Nze ali wano, erinnya nze Liza Luseesa, nga nze regional manager atwala amasekkati ga Uganda, that is central, nga nkola n'ekitongole kino ekya Uganda Coffee Development Authority. Naye ate era njagala twale omukisa guno okweyanza era okwebaza Obwakabaka bwa Buganda nti butuyambye nnyo okuttaanya enji eno ey'emmwanyi mbalimi. Ffe tetusobola kukunga bantu, tetulina ddoboozi lisobola kubaagazisa kimera ekyo eky'emmwanyi Obwakabaka bwa Buganda we bukoze. Noolwekyo tubeebaza okulaba nga mutukwatiddeko. Bano we tusabira bannaffe bonna be tukola nabo nti bwe tuba tutumbula omutindo gw'emmwanyi tetutunuulira mmwanyi emaze kunogebwa yokka. Omutindo gw'emmwanyi guviira ddala wansi ku nsigo. Noolwekyo abalina emmererezo bannasa operators ez'emmwanyi, abalimi abalina ennimiro zaabwe, abasamba zaabwe, abasuubuzi abasuubula emmwanyi zino, tusaba buli omu akole ky'ateekeddwa okukola ku buli node eyakajegerako ke tuyita value chain. Buli omu alina obuvunaanyizibwa okulaba ng'akuuma omutindo ogw'emmwanyi. Bwe wavaayo n'otandika enjiri eno ey'emmwanyi teyimba. Mwami Christopher Nkengero ndowooza akyerabidde, emmwanyi ze zaali nnungi era ng'afuna bulungi ssente. Watandika omulamwa guno alaba nti envaamu y'emmwanyi n'omutindo gwongedde okwongerako ebitundu bibiri ku binnaabyo. N'olw'ensonga eyo twagala okwebaza olw'enteekateeka eno, tukikubeko mu ngalo. Nga minisita omubeezi gwe mwakwasa omulimu guno gwa mwanyi terimba, naye Katikkiro nze saagala kwogera ku byetukole testimony aboogedde bonna ogiwulidde, abantu engeri gye bajjuulidde omulanga gw'oli Ssaabasajja ogw'okuzza abantu ku kirime ekyaffe eky'emmwanyi, okuddaabula enkadde, okulima empya, okukuuma omutindo. Ssebo, obujulizi bwonna buvuddemu nga bulaga nti weewaawo weewaawo. Siyinza butaba musanyufu ng'olugendo lukya lugguka. Naye mukama wange kakisa gakyandabaga, tukyagenda mu maaso okutuuka nga tuzze ku ntikko. Abekyaggwe njagala obbeerazaamu ak'enjawulo nga mpita mu Ssekiboobo, okujjumbira enteekateeka zonna ez'Obwakabaka naddala mwanyi terimba. Obubaka bwange obwaleero bwa kubakubiriza okubeera ku mulamwa gw'emmwanyi terimba. Okusookera ddala njagala okwebaza Ssaabasajja ate ne Katikkiro okutuusa n'okutambuza obubaka bwa Ssaabasajja eri abantu be mu ngeri bw'eti. So ku lw'Obwakabaka Obuganda n'abantu ba Ssaabasajja bonna tukweyanza obutaweera ofubanye okulaba nti ensonga eno ennyikira. Tweyanza naabo bonna abakwatiddeko mu mulimu guno, baminisita,
abami basasajja ku mitendera gyonna mwebale nnyo. Ensonga eno teyandinnyikidde mu bantu we mutali. Nga bwe mmanyi Ssaabasajja alumirirwa nnyo abantu be. Teri abaagala okusinga Ssaabasajja. Ssaabasajja ayagala abantu be nga balamu nga balina ke beekoledde. Era yeeno engeri emu ku Ssaabasajja gy'ayagala abantu be okuba nti balina kye beekoledde, balina ebitambuza obulamu bwabwe, bantu balamu, bantu bakozi. Nkakasa nti gwe muganda ng'agenda maaso n'okutulaba, emboozi ekyali mpomu ddala. Era abamu bagamba singa tebagenda mukuwummulako, naye mukwano gwange kkiriza tukole ku nsimbi za bakama baffe ate tukomewo tweyongereyo tovaawo. Okay, mukwano gwange kuli ssaayo nnyo mukuwummulamu okwode okwebaza okuba nti ogenda maaso n'okulaba EBS Telefina na nnyo nnyini ddala puloguraamu ene mwanyiterimba. Yonna gy'osinzidde weebale nnyo, naye tokoma komi mu kulaba, teeka mu nkola obeere ekyokulabirako ekyenkya ate obeere ekyokulabirako eri abalimi mu kitundu ekyo. Emyaka giweze etaano buti Obwakabaka bwa Buganda bugunjawo enteekateeka y'emmwanyiterimba. Ebibala bingi ebirabiddwako, ebigunjiziddwawo, ebituukiddwako mu myaka gino etaano. Era tusuubira nti ebibala bingi bikyajja okusinziira ku baminisita abavunaanyizibwa ku ddimu ly'okukulaakulanya ekirime ky'emmwanyi n'ebirime ebirala mu Buganda. Abaami ba Kabaka abali mu Kyaggwe abakulemberwa Ssekiboobo era mbeebaza nnyo okuweereza Kabaka. Ssaabasajja Kabaka ekintu ekisinga okumubeera ku mutima era kyasiiba mbuuza ze mbeera z'abantu ze balimu, naddala abali mu kyalo. Era nkimanyi bulungi nnyo nti wenna adda ku kibuga leero ajja kumbuuza byendabye ebunnakijja ne mu Kyaggwe. Oluusi nkwatibwa ensonyi, abasinga abali wano muli bavubuka. Mulabire ku musajja omukulu Christopher Nkengero, mumulabireko mutegeere nti kisoboka. Kubanga yika zine ttaano tiyatandika kuzirima mu lunaku lumu zonna wamu. Yagenda akola mpola mpola, na bino ebyokuba n'abapakasi abituuseko luvannyuma. Bwe twaleeta enteekateeka eno eyammwanyi Teriyimba, ekiseera kyatuuka ne tugamba kaweefube tumuteeke mu kusitula omutindo ogw'ebyo ebirimibwa emmwanyi. Ne tutendeka abalimisa bajje babawa amagezi ku nnima esinga okuba obulungi, kubanga bw'olima twagala ofune ate ofune ekisinga obulungi. Kojjange Fire Lubega, kojjange bannaye abanzaala bangabi, bammanga abali wano ab'engabi, nsanyuse nnyo okubalaba. Kojjange Fire Lubega y'omu ku balimisa ab'Obwakabaka. Kaakati naye wuuno abalaga ennimiro ye gy'alima. Tali mu bigambo, ali mu bikolwa. Mumupimire ku bikolwa bye, ennimiro mugiraba. Omulangira abagambye nti tulekeraawo okwekwasa, tewali ky'ogenda kukola basebo ne bannyabo, n'obulwako ebikutawaanya. Awo nno nammwe abaana temubakyaya kulima. N'akatono omulimu gwonna guba mubiggwa okusinziira bw'ogukuttemu. Omulimu gwonna guba gwa mugaso okusinziira bw'oba ogukuttemu. Abaana bwe balaba nga kino kye balabye leero, baba bafunye essomo ery'amaanyi. Era kojja nkwebaza nnyo olw'okuleeta bano bamusaayi muto nabo ne bayiga ebyokukola. Nkwebaza okusomesa abantu abo abajja wano. Abantu abamu bwe babaako kye bayinza okukola, oba busuubuzi, oba kulima, oba kulunda, amagezi baalala okugeekuumira. Gwe tojja kugagawala nkuba gundo litakola.
gogaga okusinzira bwokola mu emirimo jo obusubuzi tebusobola kufa kubala wadde gundi oli amagezi obusubuzi obufa okusinzira gobwokwata mu emirimo jo ate gyokoma okulagirira abalala gyokoma okuyiga kubanga bemba munyumyanga omulagirira okulima emmwanyi okulima olusuku abaawo abaako kyakugamba naawe twali tomanyi ne bonna bya busuubuzi awo no sebo nkwebaza nti abantu bajja wano ne babaako kyebalo ne bagamba nti olubega akozebwa naye ka ngende nkikoli naawe n'obawo amagezi okuwa omuntu amagezi okulima olusuku tekijja kutta lusuku luno n'akatono engeri gy'olukwatamu tekinaalutta so si ku magezi g'owadde abajja wano ebyekyo nammwe abali wano mu kiyige oba wayiga okulunda yigiriza abalala okulunda enkoko zo tezijja kufa kuba wayigiriza mukasa okulunda enkoko aa zifa lwa bintu birala awono omutima ogwefutwa nagwo oluusi gutukuumira emabega gabana amagezi g'olina kijja kukuyamba naawe okugaziwa kakati kyengezaako okubagamba nti ekitiibwa kyaffe kirina kuva mu kukola naddala mu mulembe guno omutebi abo no basobo ne bannyabo tulina okukola era emmwanyi teriimba era nange nzikaatiriza buli omuntu yenna kyayogedde eri abavubuka ku kyokukola n'okulima kyangu nyo okutegeera kuba bwoba n'emyaka abiri tugambe ffenna abali wano katonda ajja kutuggyawo nga buli omu awezeza emyaka 9 bwe bwoba olina emyaka 2 kitegeeza nti olina emyaka 7 okukola buli kyoyagala okituukirize ow'emyaka 6 alina 3 ow'ensanvu alina 2 ow'ekinaana alina 10 ekyo kyagala okwogerera ennyo omuvubuka tandika kati okukola okufuna mu kintu okirwamu olina okulima emmwanyi n'otafuna mwaka guno n'ogujja poolesa kuno gemmwanyi ne bazibba akawuka ne kajja ne kazirya ne zikala n'oddamu n'olima weetaaga kuba ng'obitandisa otaali muto nze mumanyi emyaka gye mpeereza kabaka munkenga kyengezaako bagamba nti olina okwewaayo okukola ate ekintu okitandika okyali muto ng'olimu endasi awo nno mwe abavubuka mwagala ki musa bwe yali ava emisiri n'atuuka mu ddungu katonda n'amuwandaggaliza emimonde abaisirayiri bafa enjala ndoza gyali mimonde mwabe kyaggwe munaategeera miki munaategeera gundi ono balugu kale balugu musa naawe abaisirayiri balugu ne balya ne babwegera katonda eyatuwa tekinologiya aba omulembe guno nzuuno njogera muzina tugwira nawaya mumpulira era awandagaze emimonde oyo katonda awo engeri eyo takyabikola ayagala bakozi akulabe ng'onyiikira akukwatirwa ekisa olina kutandika ng'oli muto ekisooka nga mmaliriza mubeere bumu nga bwe ndabye wano ndagala nnyo okwebaza obubaka bwonna bwe mpulidde obwogeddwa yawala okwebaza amantambutambu nga mumpadde ebintu bannange naye banakyagwe bwe mutyo oba mwagala nsenguke nzi kyekyaggwe ate ebibanja mubitunda mubimalawo mwagala kundya naye bannaye mwebale nnyo mwebalire ddala nsiimye nnyo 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 mwebalire ddala profesa zaako ebyampa n'ebijimusa era eka ssebo ebijimusa nange nina akasuku kange ebijimusa profesa byakola bano bebatulaze wano byonna byatuuka n'ensanyuka okukamala era akatooke kakati nkalya ebijimusa bya profesa ono kwenyumiridde ssebo weebale nnyo weebalire ddala njagala okubeebaza okujja kubanga bw'ogenda ewantu ne bakwaniriza omanya nti byoliko abantu babyagala ne muleka emirimu gyammwe ne mujja wano kiba kirungi kabonero kalungi saabasajja kabaka njja kumutegeeza
ya bantu be chagwe bacha ina omoyo gwa Buganda ogutafa.